How are you? I'm good, I. So, ko buze kubatulaba. Exit to a phone center. Walai to a phone center. Yo, my name is Joey Leno, the baddest African girl. Top shutter. Tukusanze waneno ku Ham International Stadium. Chiriwo lunaku lwenkya kiki tuba tusuubira okuva eri jo. Enkya ba ex bonna bafunamu ku ssente ba sugar mama ne ba sugar dada. Tugenda beera waneno nga tugulawo ekisaawe kya Ham Stadium officially. Era mujje mwena mwena wagenda beera ebyemizannyo byonna music paka kuwulira bubi. Akanyiriro kano tugambe mbu oli omu ku bayimbi be tumanyi nti balina ku ssente eza ddala ddala. Nafuna mukusente otegeera kyavula beera nabakubira ka ex twafuna ssente nga njagala abantu bonna mbalage nti oba ofunye mukusente ezo weyagale twawulira nti luno olimba lwe mwakuba olwa six killers olimba olwo batugamba mbu abayimbi bonna abalulimu oba abafeaturinga mu olulimba bali signed under Jeff Chiwa kituufu si kituufu mulimu Jeff Chiwa ina Joey Landa Rachel Avapeace asatu woka Okubeera nga Joey Landa ali managed by Jeff Chiwa yensonga lwaki waddamu ennyimba ezimu nga ku zo shiba yazikola ebyo bigambo byammwe nabaleka ne mutokomo ku omugambo naye ngaera izenze nnyimba zange nenga enkolagana yo ne shiba eyimiridde etya shiba sebirina akotabu akuba endongo ye nange nkuba endongo yange ate waliwo byona byona abafani be balowooza mbu mwewalana mbu kikite si bituufu Shiba Mwala needed. We are back when don't we? Gambo Yava, yeah, we see. Okay. Twalabako ko or Nako Rumunga Mugezako Kwani Siganya Gambo ne Pinky. Ate Chicho in Zok enlighting about that. I will sell a biogera cocatina and a pinky jaria kubandongwe. Kuno mwaka kiki tuba tusuubira okuva eri Joey kubanga last year ne mwaka guno gutandikire tulabye ng'otuwanyo collaborations ez'amaanyi omuli n'oluyimba lwe wakola ne Vairota kiki tuba tusuubira mu bbanga erisigaddeyo erya 2024 nina nyimba mpitirivu natadde video yange n'omuna Kenya bagiyita Ring gendo ginoonyeko oba olieyo akayimba kakabi it is like 4 days naye gendo kanoonyeko music nina mpitirivu I'm gonna be dropping singles na collaborations pretty sana so just be ready kubanga nze kulema female artist of the year and the next year century is there last year nzijukira ngo beya wangola kwa award breakthrough yeah. Award jwa wangola last year yeah na wangola kwa award naeze siri nyo kuza award ezo njagala sent oba afuna award oba sifuna njagala sent I need money okay. Okay, ngenda kuddamu nsalemu layini katono naye ate tukomewo waliwo bye twawulira era nga mwewanyisiganya ebisongovu gwe ne Prima Lusania namwe temumuuza bintu ate bitalina makulu bulaadi naawe muuza ku ndongo yange ebyo byayita byayita yeah. Okay, you're good with her blood wacha wewe okay. Okay, it's okay. Otugambye nti oyina collaboration n'omuna Kenya. Tusuubireyo any other collaborations international. Kubanga ndaba nga bubanga okoze n'omuna Kenya kitegeezo tandise tunuulira okurosinga border. Yeah, nina collaboration nyingi. Fenga TNS, the 7-star management, we are aiming higher. Tuli twagala brand ziwe nga zikola. As me Joey Landa kati went to say, I need to elevate as an artist. Rolimba Renata de Rimba Lolonji, it is doing really well. The video is so beautiful. So expect more from Joey Landa. Yeah. But bano be wakola nabo bachala bano be mwakola oluyimba Gwen na Rose, Avapeace, Nando Love na balala be mwakola omukaga bakola oluyimba olukutte abantu omubabiro social media ne ku mainstream media. Abo bo enkolagana nayo nabo era bafani basubire nti no in buddo bwa maasa obutali bwa wala nti muyinza okuddamu ne mutu wayo collaboration ze omukaaga mmwe nga mmwe oba buli omu ajja sigala nga agoyenga solo basically fena tuyina strategies ez'enjawulo naye babosi baffe batusalirawo ennyimba zetukola so Jeff Chiwa nga ye his our music manager ye amanya nti Joey Landa yetaaga kino Rachel yetaaga kino Ava yetaaga kino so yeah yatusalirawo ekyokola so if he says yes of course we shall work. Yeah, because Fena Turimu team, why not?
Okay, so far you tell us about your experience with Jeff Chiwa. Kumatumumanyinga, one of the most actually the most hardworking managers betumanyi kwa yakola kone Good Life nakola kone Shiba nakola kone abayimbi abamanyi betulabye ngabali successful right now. Tell us about your experience with him. Jeff Chiwa is the coolest person I've ever met in my life. At first nali mutya nayate we namuyiga emuntu gwe nkubira ne tukuba ekiboozi nankubira walidde kamere ne tugenda tulyako kalanch. So msajja wa kabi ate akuzaamu amanyi nakugamba kati jowiranda wano yocheza wano okoze bulungi this and this. So is the best manager. Yeah, I would say. He has that credit. Naye ate, however much into Buliuma, we ran a good side and the bad side of him. Shiba, we value our Kanani Jeff Chiwa, while we rang was in Yenjino, as Ali Sayrent in his agenda public. Ne Reddy and Wizerabarina rang was in Nene Union, but to Kanokuruana, Gabalanira properties. Aren't you worried about your working together with him in future? Okuberanga, Ains of Vera, maybe Rumida? I've been to be a Shiba, never read you, Yali Wonga Sinazaribo. Osagala nnyo binoonyereza. Kyogamba bali ba veteran bakadde badda. Ebyatuka when they were working with Jeff. You were what is your nazali? I wasn't born yet, Zendi Buje. So saga sibimanyi sijja kulimba sina answer yabyo. Yeah. Obo yagala bimanya banoonyeko wa the rest in peace radio yetaliwo naso nnoonyako kuwizo ne Mami Shiba. No babuuza ebyatuka mu management ya Jeff. But so far we two living to be tamala bulungi. Yeah. Okay. Tell us about your view ku mental health awareness campaign ebadde genda maaso. Tulaba abayimbi bangi ababeera depressed over media, over bullies, n'ebirala. Nagenda mu depression ne tumufiirwa. Atisonga abadde benefiting a society ne music industry. Bambi, abayimbi ya? Abayimbi abasinga nange nalimba deko mu depression, but you need people. Lekera obeera weka. Yeah, you need people to talk, to make friends. Tobe dawe katobe la isolated because no social media ambi. So kubaya kaimba koka mu then novula mnebata niko kuvuma, neba kuvuma, neba kulaga nti you're nothing. So nga gweno ulira bambi nti ngoli worried munda, no wiranga wechaye. That is why abayimbi abambata nike bila galala gala. By the end, I'm in depression, na igira mo kunywa o mwenge, nalisi nywa mwenge. But natuka ne chivako with time, na ye otuka ne wechawa. So there are friends of mine abamberirawo neva mu depression yeyo. So obangu leo oli muyimbi, please don't get isolated. Get people, get friends, talk to your friends. Bakozemu amanyi atenye bachali ba family kerawo tuwa negative comments. Yeah. Ndiza amukumanyo ndage nti ya blood yo chali wakabi. Yeah. Okay. Atakulako ko federation. I personally was there in the audience. Not to a performance, yali electrifying. Abantu ne bajinyumirwa nnyo ne styles zo ennungi. Kati tusubire nti you're part of the federation. Before I go to the next question, federation je ndi naye ate era si nnyo kubanga ndi mu WhatsApp group yawe, so mba ndaba details, but I don't go there as such. So naye kye balwanirira kyakabi, let them keep doing what they're doing. Kyakabi nnyo akasente wafunayo ko. Tewapa kusente, elaba mbia wa federation, mpe kusente, zendi mimi. Eddie Kenzo, Joey Landa, mamwe kusente za federation, weziwa za jaa. Niko zenange ndongo. Walo wakubanti ugambo, rich, only rich mama. Ziwa za ange, nguo mchala, na ina ange manja anendi ya kasete ka music. Yeah. Anaenga onyirira nyo Joey. Chimanye echo? Abade si chimanye guwachi ngambi. Aba antubacho, get aba fans ivo. You see the comments. So, bagumente mucha soma comments za social media. Ate tuzi soma blood. Za antamaze. Nteka ye chintu. But sometimes ngambo. Olusi TikTok. So, wolo kudamu kubantu banga. Bansa nyusiza. Yeah, but most times. Katinge bi Facebook. Which I don't reply. Yeah. But you feel the love Ugandans are giving you? Yeah, I do feel it. And thank you so much, my fans, for loving me. And I promise I'm not gonna. Bacha. Disappoint you. Sorry, yes. Okay, oinayo ko message yo nayo najewandi agado concluding with in nga tumaliriza ka interview. Just njagalo gamba bana Uganda
mabale kwa gala Joe Wilanda nina kaimba kanga kapia bakaita Ring. It is a remix with a Kenyan artist called Kelechi Africana. Gendo kanonye ko kaimba kakavi. Nyo, nyo, wabango limu love. Yeah. Okay, thank you for representing us internationally. If we see young and promising artists like you, go go in the borders, go cross in the, it gives us hope. Ntio sanga tujafuna mo collaborations. Oboli yao nga tuina wano Zuchu owe Uganda anytime soon. Muina ba Beyonce ba Ira Star zendi siri wa buli jo zendi yate mungera geranya na baimbi ba Kampala zendi bulala okay tuyanzisa jo sibula batula thank you so much. My name is Joe Wilanda guno mutima bakuba mu bullet. Love you.